Komera baliita University of Understanding. Naye omuntu wava mu komera era n'akulaga nti takyuse mu bikolwa bye. N'akulaga nti tateredde. Just not oyo omuntu talikyuka forever and ever. Fena tubadde tusuubira Angela okubanga yagonze, okubanga yateredde kubanga ennamba esinga. We bamutwala mu komera avaayo ayize, avaayo azzeemu ku magezi, avaayo ng'ateredde naye ate ye munnange we yakola. Koma watandikide weyakoma empisa zembi esawa yoralero munange watandikide tayagala kubanga omanya kati ne webuza Angela chichi ekiri mukakanya kubanga fena tubera ona inga tumanyi bulungi financial ya familia yaffe nga tumanyi bulungi enfuna y'abazadde fena twalaba mama wa Angela yagezaako kyonna ekisoboka okubanga alaba muwala we naye ba officers ne bakola ki ne bamugaana kati omusango obo ina kubanga oguteeka ku mama kuba akunnyonnyodde yakola ekisoboka kyonna najja naye ate munange n'atasobola kubanga akola ki nga kulaba mu bino nno byonna tufuna muki ekyokuyiga wobanga oli bulungi ogezangako okubanga osikako banno ku mukono kubanga kati singa Angela yali yakwatako banne ku mikono nga yakwatako muganda wentege kwotadde n'omwana owobuwala osanga we yandibadde mu komera nabo bandibadde bagezaako kyonna kye basobola okubanga Angela bakola ki bamujja mu komera naye ate we yali omugagga oba we yali mu mbeera ennungi nga tayagala kubanga amanya nga ye yeeraba nti yatuuka era ensi ye yagimalayo naye ate n'atamanya nti muno oba wamuyambako aba asobola okubanga akuyambako agamba sobola kubanga ndeka Angela mu komera kubanga kino kyonna kyendi yali Angela taba kuba Angela nandibadde sirina kyendi kaakati nno waliwo abantu abalina enjogera egamba nti omukwano gunsingira enganda yes tetuganye naye mukwano gw'oyo agenda kukubeerera webbanga lyonna byogenda okuba mukomera abantu bangi abaganye okubanga bayamba baganda baabwe ne bayamba mikwano gyabwe naye nze mu kino kyenjagala tubeerenga tuyigamu kwe kubanga tuyambenga nnyo abantu baffe abali ku lusegere ne wankubadde abamu tebajjukira naye gwe oyamba olw'ekisa kya Katonda wobanga oyamba toyamba muntu nti agenda kuddiza tomanya nti wonootuuka mu kizibu omuntu oyo agenda kubanga akuyamba agenda kubanga akujuna naye ate ekitaali ku Angela kati essaawa eno watandika okubanga onenya maama nti temwafaayo n'otandika okubanga onenya muganda wo nti temwafaayo kati okusinziira ku mbeera gye bali mu sente bandibadde bazijjawa okusinziira naawe ebikolobero bye wakola ngenda kugamba ebintu ebirimu mada case ebintu ebyo ogwo musango guba munene omusango ogulimu child trafficking oba okulimu okutunda abaana okuba okwetunda ebyo ebintu bibeera binene kiba kizibu nnyo omuntu okubanga awangula omusango era wano Angela obadde olina okukola ekisoboka kyonna ne wejja mu komera olw'ensonga gwe abadde alina ssente bano wagaana okubanga obakwata ku mukono naye ye nga Angela ng'omuntu nze ngenda kubagamba nti talikyuka era talitegeera agenda kusigala ali bw'atyo ebbanga lye lyonna naye nga mbanjulira customer care agenda kubeera live ku stage awo ku theatre La Bonita ng'ennaku z'omwezi 28 29 kw'otadde n'asatu omwezi ogwa June okuyingira emitwalo 3 to 5 eyo nno VIP tell a friend to tell a friend endaga zigenda kubeera za muddiringanwa muganda wange tusubwa naye nga ekitabo kyange ekyamannya munange kyambuzeeko kaakati abakomentinga olina okomentinga kaawo ku linnya lyo munange ate lyemugenda okusobola okubanga nkola kyo nga nkungamba tumirako naye nga bemanyi mu mutwe omwana owobuwala Sara ogamba otya ndibogeza lidia siku erabidde Becky Dubai Florence nampija Aisha ogamba otya mukwano Desi Jenny Chimuli Jesline namuli Rose ewatuba mawokota abonno bonna bandi wano mu mutwe n'abalala nnizo okubanga akoze ekyo nga mbeerabidde Shifa ne Halima mugamba mutya nansobuga Hadija banange muwandiike ku mannya awo nsobole okubanga nga kopinga naye nga amannya gambuzeeko naye ng'eyo tuvuddeyo tuzze ku mwana owobuwala Aleni banange weebuuza twagala ki
Ogena ne webuza omwana owobuwala ayagala kye. Ekyokubiri, lwaki omalira omuntu obudde ng'okimanyi togenda kuba ng'obeera naye. Mu butuufu otunuulira mulangira musajja wattu, yeewaana agamba nafuna ettaala ly'ekibuga, nafuna omukyala ebyange byaggwa n'atamanya nti ali ku musege, ali ku nkwayaajo, ali ku musegulo oguli wano. Imagine abakazi bangi bali eyo beesunga aleni waali. Naye ate bo tebayinawo, kyokka afunye omusajja amwagala, atandise okuba ng'amujaajaamya, alinayo omusajja omulala. Lwaki ogenda in another relationship? Sorry. Ng'olwedde olinayo omusajja wo, ng'olwedde olina omusajja, lwaki olumya abantu omutima? Bangi muyinza okugamba nti bo abasajja tebabikola. Yes, babikola kubanga bali basajja, naye ate ffe tuli baana ba buwala. Toyina ngeri gy'ogenda kweyawuzaamu emirundi ebiri, ofumbe ew'ono, ofumbe n'ew'oli, naye ate omusajja asobola okubanga abagabira ebiyungu. Nagamba nti ewa mukyala wange gundi ngenda kuwa ennaku zange ennaku nnya, n'oli ngenda muwa ennaku ssatu, n'abeera ng'abalansinga abakyala be, naye ate ggwe omwana ow'obuwala ogenda kuba ng'okikola otya? Bannange mulekeraawo okumalira obudde, naddala ng'omuntu akwesize, naddala ng'omuntu alina future, w'oba olina omuntu gw'oyagala, kale financial nga tali bulungi, mukole empola. Kubanga ogenda fundikira ng'ofiiriddwa omwavu, ate era ofundikire ng'ofiiriddwa n'oyo omugagga abadde akuvujjirira ssente n'ozireetera omusajja omwavu. Bannange tubeere nga twetereeza, naye bagamba nti alifa obwavu abajja kuba ng'afudde bwavu. Kubanga nze bannange mbabuulire, nga nagujje ku maka agamulangira, ngenda kugamba nti ebyange byonna biba biwedde, ennaku yange yonna eba egenze, omusajja akwagala, omusajja akufa, n'otandika okuba nga mudisappointinga. Waliwo ayinza okugamba nti nsonga za mutima weland good, we ziba nga nsonga za mutima ki ekyamuleeta ewa mulangira? Ng'olwedde ayina ntege, yandibadde asigala ewa ntege, yandibadde abeera n'entege we, naye ogenda kufumba mu mali ameka? Ogenda kubeera ewa ntege n'obeera ewa mulangira? Musajja kyayinza okuwulira oyo nonsense n'asigala naawe? My dear, ekyo tebakikulimba, era ebajja okumugoba n'obuziina bwe bamugamba oti kwata ekkubo obeere ng'ofuluma. Naye nga lwaki oba tokyuzingako ekintu kimu? Londawo eyiza, oba ogenda na ntege oba osigala na mulangira. Naye bannange ngenda kubagamba nti atayina mannyo Katonda gwawe ennyama. Kubanga waliwo oli agamba nti nze bannaye n'engwe wa mulangira, nga nange kwendi, ebyange biba biwedde, ennaku yange eba egenze, bannaye mba ngenda kufumba. Kubanga buli mukyala ekyo kyonna kyayaayaanira, omusajja akufaako, omusajja akwagala, naye ate ggwe n'omufuna n'ogamba nti ntege wange mwagala tuvudde wala. Yes, muvudde wala, naye ate lwaki ntege wamulekawo n'ojja ewa mulangira? Kati lwaki oba ofuuka oba bakuyita batya kusajja laata? Okwo kuba kw'abasajja. Oba abakazi baba bakiyita batya? Nze simanyi na kumanya. Oweefudde ki? Weefudde musajja, tugambe nti gwe agenda okuba ng'owasa mulangira. Bannange mulekeraawo ebintu bye mukola kyo. Olaba ensangi zino obutemu bweyongedde nnyo. Abantu battingana, abawala babatta, naye nga mulowooza ensonga ziva ku ki? Omusajja atunuulira obudde bwe bw'omumalidde ne ssente ze zaakutaddemu, n'agamba kino ekiwala kale ffenna katukifiirwe. Naye mugwe obulamu bwo n'obeeraawo ng'obuwestinga buwestinzi, tobuwadde makulu nti simanya abasajja be beetenda okuba nga beena, naye naffe abakazi nga twasazeewo tusobola okuba nga tubikola. Mukwano, ogenda kuba ng'obikolera bbanga ki? Olaba n'omusajja yeetenda nti asobola okukweka abakazi, naye bamala ekiseera ne bamugwamu, naye ate olwo ogwo omukazi buli essimu weeneevuga nga n'ogituganga, olowooza ebyo ebirimbo bigenda kuba nga bibeerawo mpaka kati olwo ewa mulangira naye onoobeera nga ogituga? Bannange abaana ab'obuwala, ngenda kubagamba nti kye twagala tetukimanyi, era ky'ova olaba tukyakaaba nnyo amaziga. Wadde n'abasajja batulumya, naye ate w'oba otuuseewo omuntu akwagala, seto ebintu ebyekiyaaye byesonyiwe. W'oba oyagala omwavu, w'obeera naye mutandike empola, mubeere nga mukulaakulana, naye obutamatira kibi nnyo.